omukulu Gravity nsanyusa okusanga ssebo amannya agange bantita Dennis Amena era nga nkolera ekitongole kye bayita Tornado ekikwasaganya abalunzi b'enjuki mu Uganda yaffe. Era oluvannyuma lw'okulaba ng'oyagala nnyo ebintu okulunda enjuki si buli kimu mu kyalo kino. Ebyokulunda enjuki twegamba ne tulaba nga tulina okukola ki tujje tukwatire wamu era nga tusazeewo ng'ekitongole kya Tornado tuleete ebintu ebimu ebikozesebwa mu mulimu guno era nga zino gy'emizinga eno type bagiyita Kenya Toba era mweziyingira mungero ziteekanga zijja okuyingira okola mulimu tutandise n'emizinga gino giri 5 era nga adde nsubira emizinga nga 10 era munsedde ng'atandika yatandika mpola bwendi nina okuba n'emizinga nga 10. Kirungi tukizaamu amanyi nti nno kino ebadde entandikwa omwenyini ojja kwongerako tujja kulaba era neyanziza nnyo. Kati ekyokubiri waliwo nekanakooma bakayita simooka mu lufutifuuti naye nga bajjajja tebakozesa bayokyanga bookya enjuki gino ngate nga bazitta naye kati ne tuyiyayo kino ekyuma kita simooka kyetukozesa nga tugenda okulambula n'okuwakula omubisi guno gw'enjuki. Kikola kitya? Kikola bwe kiti wano baggulawo bwe bati muno tuteekamu obusa bw'ente ebisubi ebikalu then netuteekamu n'omuliro ne gwaka obwangu tandise n'okunyooka kuba twagala gunyooke kati wetuggalawo bwe tuti ne gutandika okunyooka nga tunyigako wano katono nga nyiga sigwali okubanyiga wanga agenda okubeerako era kanyiga ano nga gwaka nga gunyooka kitegeera kati ogwo omukka guleetera enjuki okuba nga ziwunze kati osobola zifuna ziba ziwunze gwe n'okola emirimu gyo n'owakula n'okeberamu then n'olyoka okola ki n'olugoye munnange kati ekyo nekino waliwo nekino ekyambalo ekisembayo zino bakiyita bisuuti ekivalo kyaffe kyetukozesa kino kyo tetaga nkyambalemukko kyambalemukko watajja kubeerawo buli kaseera kunyambaza kati kakuyigirize nayinze nzize wano kuba endonge aba tusaba busabi buli kaseera ne betusaba bakooye katubeko kyetutandika bambeko kyentandika mwabamanyi kyemulimpa ate obeera inspired togaana zikasooka ennumbe then ngenda bayita tuza naawe otidde engeri gyenkyambadde naye nayita abantu bano nga noonya wentandikira okubanga sigenda sabiriza kuba tukooyo okugenda eggulu endongo tetumanyiddirwe balijja eggula tegera webeerawo emyaka 10 tulina amabanja tunagasasula tutya so kati wasalawo okusoma byakulunda njuki nafuna abantu ne bansomesa nga noonya wenyinza okujja akasente okitegeera ate netuli ebintu ebiranga babikoze eki ebintu ebiranga babikoze abantu balunze embizzi balunze embuzi balunze ente that means mukatale ako tusobola obeeramu abantu batini ak'enjuki weewaawo njagala abayimbi kino kitwala eri bayimbi sijja kugamba abantu ba bulijjo kuba abantu ba bulijjo abasinga gye bali bakola ki bazirunda ate enjuki zivaamu ebintu bingi enjuki zivaamu omubisi gw'enjuki gwennyini mukolebwamu sabuuni mukolebwamu ebintu bingi basobola okuteeka ku katale okitegeera ne wayini abamu gwe basinga okwagala wayini abaana ababeera mu house party none emyenge egimu gye munywa giva eno mu njuki kati zekantandikire wano enjuki zino ogenda tandika zirundira wa Gravity napangisiza ettaka eyo gayaza road yo wawe napangisiza ettaka era next time ujja batwalayo ate nno yampangisiza mukyala mukadde ate kasente akatinya akasaamusaamu
ng'osopangisa n'otandikirawo awo. Lwaki mu bizinesi zonna asazeewo njuki gravity? Ani nkunyonyodde ebintu ebiva mu njuki. Mulimu enjuki ddagala ekola omubisi ddagala guwonya ekifuba guwonya ebintu bingi. Kati nze nzanya n'omupiira mu kifo ky'okunywa sukaali osoteeka mu kyayiwo omubisi gw'enjuki okitegeera nosigala ng'oli fiiti osigala ng'oli fiiti ng'obulamu butambula. Abantu abasinga tunuliddemu nga ndaba n'emirimu egisinga abakadde bagyekutte naye nga kati fe abavubuka nanze oba abayimbi tuyinza kukola ki ate kiyinza okwangu kiteetaaga na budde bungi waffe tubeera tudde eno naate enjuki tezeetaaga budde bungi osobola okubeerawo osobola soko njeko akantu kano mbanyonyole bulungi omanyi nyinza okufiiramu nga tinatandika lunda njuki zange so kati tezeetaaga budde bungi nze kisooka mbeera bize nyinza okuba nina ekivulu oba ndi mu studio naye enjuki mu wiiki osobola okugendayo ennaku ezi biri ate enjuki tezeetaaga mbu omubisi guzeekolera tezisobola kulinda mbu obeerewo ozikame tebazikama zisobola ogwekolera n'ogusangawo oba ogenze eggulu wasali musale odda n'osangawo enjuki zo nga zikoze eki zikoze omubisi kitegeera abayimbi abasinga oba banno abavubuka abali mu myaka gye batera ozzalawa naye gwe kino ekyenjuki ate kati ani agenda okundiisa kitegeera okuzalawa kwandiwadde awo naye kati natunulidde ate nga teguswaza muli mu Google kati nzuno nnyumye n'okunyuma okitegeera babinsomesezza ate nangenda kukwatako abalala mbasomese kitegeera omuyimbi ali eyo ng'oyagala okwetaba mu kazannyo kano osobola okujja tegere wange bamanyiiwo bano abaami abansomesa naye ne bakusomesa ne bakuyitiramu n'ofuna akataka teweetaaga kubanga mu ttaka ddene kaseetako eribaamu emiti ng'omusana guno tegukuba nnyo mu njuki ezo okitegeera obusa otandika ekintu kino mpola mpola eno embeera y'okugenda eggulu yekutuusizza okudda wano kubadde tokirowoozangako bye mugenze eggulu kuba n'oba togenze eggulu yala zikkuba ate kigenda kukoma wano omuntu weetaagayo ka side business okitegeera osookera mwana okutuka okugulu nga tosobola zanya mupiira tosobola kuyimba tosobola kukola ki naye ng'ogendayo mu njuki zo mpola mpola ne zikuwa akasente kati ze ntandikidde wano batugambye muzingo ogumu ogenda guteeka kaluma gulume bonna abagenda eggulu oba bizinesi ogenda owekitiibwa Jenosali Musale enjuki zino ziteekemu ssente kuba zirimu ssente nyingi munnange okitegeera zirimu boogi mufo ky'abantu okusabiriza simanga nkoze association nkoze eki ino bizinesi ngireese buli agendayo amuwenga omuzinga tuwe ssente ffe nze kati ngaza atandise okitegeera ayongere mu mulimu gwange guno ogw'enjuki okitegeera emufo gy'okumpa ez'obwereere nsaagala zakulya njala ssente nyongere mu bizinesi yange ey'enjuki n'abalala bagendere okwo mufo kyo tusindika eyo mujje eggulu mudde eno tuteeke wano muzeeyi owaye wetukusangidde n'enjuki nga batugambye olina mu kwetegekera mazaalibwa ga mwana kitegeeza emikisa olina kati ku birthday party ya Shalom ogenda atya kitegeera abantu baali balina kujja wiiki ejja kundeetera ebintu bino naye ndowooza engeri gye baali bakutte entambula ne balwawo ne leero ekirungi badeliverinze ekiwandi kyange omuzinga gigi 5 ate emizinga njagala mingi nnyo nga bwe mbagambye fefe busi jangu tuyingire omuzannyo guno bibyo bya lapu soka obiteeka emabbali tukole bino ebintu fijifame yika jangu wano njatandikira kuba ku biba hip hop GNL Zambe ebyo biveemu jangu tulunde enjuki ave mbufumba gyalunda enjuki asi bufumbo ebyo nabivuddeko kati tuli ku bizinesi eyaddala jangu wano tulunde enjuki kitegeera King Saha by the way tujja mutwalyayo emizinga ewuwe kuba lwedde yettaka aliyina eddene kigenda kwangu okulunda tagenda kwetaagako kupangisa nganze wempangisiza ettaka yamaani owaye Shalom ali myaka aweze emyaka emukalira amazaalibwa ga myaka 6 totera kukola birthday party badde nzikola naate kasanafunye abankwatirako okuba bino ebintu saabisasudde ezo zibouncing castle banyambiraga waayo tukulayo postinga muwalawo jangu ekyange bakuwa nosalawo ogifula ey'amaanyi bweti si y'amaanyi era bijasi kubuukabuukamu abo batugaye wizo omutuuse wakati kati otwaza nze nina abaana 3 by the way ene wizo ngeri kati yalina abaana abawerako bwayingira emizinga gino egy'enjuki ne tugikola wizo ogenda tojja kwejjusa okitegeera bwe wejjusa vunaana nze okitegeera tegwetaaga ssente nnyingi naye mubuulizi ave
okuba ebikondo okulwanagana ebyo byamanyi oba beekubye oba bwakoze eki naye kati oba ne zino enjuki gwokubye ojja kuno ku ssente omubisi gw'enjuki guno gwebereese n'omuwa omubisi gw'enjuki kati olaba n'ebyo ebiwundu byonna bw'oteekako akabisi k'enjuki booti oyo kyali gwe baasabudde nga bitereera akatale koona akafuna gy'onaagutunda ate kati kino kikyo nkikkaatiriza yenna agenda oyingira bizinensi eno akatale olwedde weekali tekiriiko kanoonya mbogenda kanoonya mulimu abagutunda world wide si Kampala wokka si Uganda yokka osobola okugenda e Kenya balinayo zigundi buli wamu world wide gundi B